Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. Now have more for less. GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in three options, now at a reduced price. GoTV, live it, love it. Ne The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne guntujja omukwano. Leero njagala otegere nti wampamba wotoli sirya sinywa nze sebaka nyabo. Ku mulundi gwe ogwokusatu, of course, yabadde ayinira okwambala gomesi endala okusobola okubeera ng'afuna ebirabo okuva eri omwami we Ronald Kalonda. Kalonda, wabula walonda bulungi, era ng'okakasa nti yalonda bulungi bibirabo ebingi ebyamaanyi byewadde abazadde. Mukane bali kubeera nga oli mukulaba Delta TV. Bannange, bwentuuse wano enansana ntunuulidde omukyala akyasinze obulungi. Banaye mutunuulidde neŋŋamba, banaye omusajja nga yalonda omukazi. Nze mukazi munne we mutunuuliridde nendaba obulungi bwe, naye ate omwami aze olunaku lwaliro abadde alina okujja ali black, ali beautiful, ate anyumye. Banaye mugole. Wangi nyawo. Tubaleko nyawo. Kale Sharita, nawe gyebali. Oli so nice. Thank you. Oli nice and lovely. Nga bulijjo. Mumaze mwenna bbanga ki? Bbanga ggwanvu, Sharita. Emyaka giweza 9. Yeah. Nawe oli muto. Naye nga sibeera naye. Okay. Twalabagana mu 2008. Kati awo ate ne ŋŋenda ebweru, kati mbadde siriiwo bwe bityo obimanyi kati, naye ng'ebbanga libadde myaka 9 wadde mbadde bweru, naye tubadde tukyali wamu. Oba obadde obeera? Mbadde mbeera, okay, bwe namulaba nga maze senior 6 nga ntandise Makerere, then ne ŋŋenda e Japan gye mbadde gye nasomera my two degrees, era namala okusoma gye mbadde nkolera. Kati Tugenda kuddayo? nakomyewo, tujja kuddayo ffenna. Tomuleka. Simuleka. Kakati obadde ngaotera kujja ddi eno n'omulabako? Bwe nali nga nkyasoma nali sijja, Sharita, nga tubeera ku kasimu, ebbaluwa ziri ez'edda. Hello, nafuka, hello. N'okaweereza kantwalire, naye kaakati mbadde njija buli mwaka nga nja nemulabako. Asanyuka? Ng'asanyuka okundaba. Gandowooza nga yakukima ku airport. Tatera kunona ku airport, emmotoka y'omulimu yennona. Abeera ategeka. Abeera busy. Osanga ashopinze biki? Byonna byonna ng'abitaddewo. Kabebi? Tetulina, Sharita, tetunafuna kabebi. Tujja funa kabebi nga tumaze ova mu church. Church yo enabeerawo ddi? Tugenda ku Lutikko Namirembe yennyabo mu Julayi awo nga 17. Byonna tubirekera Mukama next year. Olowooza ki ekikwanguza nnyabo ate ng'obadde tobeerawo naye? Bugumiikiriza, bugumiikiriza, Sharita. Omanyi n'okulaba nti ono omuntu ye mutuufu, kubanga oyinza ogumiikiriza naye ngaera okimanyi si ye mutuufu, oba omala buki budde, naye ogumiikiriza ng'olaba muntu ki ye mutuufu. Omutunuulira, ki ekisinga okukuba? Amaaso ago. Agamba. Ogalabye amaaso ago, alina amaaso amalungi amanene. Kale nnyabo, kakati eyo Japaani mulina obuyimba bwene Uganda bwe muwulirizaako? Tuyina. Kaliba kweyagala omuweereza. Oba muweerezeyo kayimba ki? Eh? Njagala muweereza akayimba kayagala, nesigenda kayimba kasimanyi kuyimba akagala, nesimanyi lwaki akagala. Bakayita aka Bobi Wine akapya, Aidonzoleya. Mwana gwe Aidonza. Simanyi lwaki akagala, naye kemuweereza yamanyi lwaki akagala, naye buli wakaseera bakogerako ye mukwano. Kati gwe koyagala omulimu obubaka ke kaliwa? Kati kenina obubaka oluyimba nno munange lukadde, luyimba lwa Maddox Sematimba, basinga tebamuwuliriza, naye alina oluyimba lwe bayita Omukwano. Akagamba omukwano gwange naawe nze tegusobola nze kuntama. Ngezezzaako, ngezezzaako. Matron wange Josephine, nkubuulireko guy wange Roni, muyita Roni. Roni ali different ku bantu. Ekisooka muyonjo. Afaayo, ali hardworking. Kati ebyo ebintu tosobola kubisanga mu muki mu musajja mulala yenna, okubeera ng'oli ali hardworking ng'ate afaayo. Kubanga neyo nno gyali akumpita. Owange lonki ya ditikiti nzimalewo. Kubanga nno nno gyali akumpita. Neebaza maama wange omukyala Aaron Mulumya Muteesaasira, mwebaza byonna, okutusomesa, okutulabirira. Tubaddewo nga daddy waffe yafa nga tuli naye, naye nga tuli happy, nga tuli normal ng'abaana bonna abalala. Mwebaza nnyo, mwebaza okutegeka omukolo. Sharitafe omukolo tegwatuwadde stress. Nagamba nkubuuza ekibuuzo nti oyagala okuvuga ku motoka. Nagamba nti bw'oba oyagala okuvuga ku motoka, be baana abali eka. Nagamba naye kyagadde kulekerera awo kyogira ovuga kano, ndaba nako kampiire era ngodde eno ngodde eno, bambi akutumidde nnyo. Neebaza bakama bange benkola nabo, omukyala mukama wange Yuka Yamada, mwebaza ne bonna ttiimu yonna, mbebaza bye bankoledde. Nebaza taata omwami Kintu Henry Muteesaasira, abaddewo nnyo ng'alaba buli kyenjagala bakiteekawo, n'omwami Saalongo Muliika, era naye taata byonna byonna byakoze. Gambye nti omwagala mu Lujapaani. Ronnie Aishtel. Nakangu nedda naawe. I love you kekali kensembyeyo Aishtel. Kati yongerako nkwagala nnyo kubanga oli mulungi kati bisobola owanvuwa tuliko kye tukwata. Ronnie anata no koto daisuki. Kale bambi abagole abasanyufu bwe bati munange betwagala, ate mugole bw'asanyuka ennyo omanya nti n'omuntu we yamuwadde ensonga zonna okubeera ng'asanyuka. Tugenda kuba nga tunyana n'omugole omwami kyova ku Delta TV, tukole tuliri bannaffe aba Go TV wamu ne City Bridals. Nakola kitange ab'engogo tebafunye, kitange ab'ekiyindi nabo twabalowoozezaako. Bwe bali kubeera ng'olaba Delta TV, bannange tukagala nnyo, era nga tugamba nti programu eno kusibako bannaffe aba Go TV, nga bagamba nti olina kubeera ng'ofuna decoder ya Go TV kubanga yeriko buli channel gy'oyagala, ate enkuba ne bwetonya Go TV decoder zo tezivaako. Nkuleetedde omugole omwami. Ah, si byetadde si Bulungi nyabo, siwetamu nyabo. Gyebaleko. Kale nyabo, ama mugyebale. Olidde ku kamere? Ndiridde ddala nenemera nawo. Saba omuko okwasa enkoko eno nga nkusaba ompemu ennyoko mutwale mu bufumbo obutukuvu nga Mukama emubeezi wange. Eddoozi lyogera bulungi, lyogera ngaebisaba federo. Mwana mulenzi, njagala okwasa mukoddomi w'enkoko. Eddoboozi tuliwulidde. Omuko muko nga bwe bamaze okukwasa enkoko, ogitoola bulungi, tekusiiga langi, omanyi tebannabazikolera pampa. Biki ebibakumye nga mulimu ennassebo? Biri bintu bisatu. Ekisooka obugumiikiriza, ekyokubiri bwe bwesigwa, n'ekisembayo obukulu era ekinene kwe kwagala, buli omu ayagala munne. Linnya kiryotera omuyita ssebo? Muyita Crena. Lwaki? Crena mulimu ebintu bibiri, lirimu combination ya R ya Roni, C Christine. Mwaligati. Oba Roni Chris. Crena omusuubiza ki? Bwe Crena ngenda kukuba embaga n'ebyenda bikwetoko, njafa naawe ate nalo na mutima. Best man, love ki? Bannange, omuzungu yakola love. Kale bambi omugole omwami bagenda kumutwala mu kidaala bamulage oba agenda kukoona atya nga senga mulaga yazaalibwa dda n'ekimere yakiridde dda, omukolo gunyuma, baagalana. Ekiri wano kika tobako. Delta TV, nkwagala nnyo. Ku mulundi gwe ogwokuna yayambadde Kijapan. Wano tutera kwambala biyindi, naye omukyalo ono olw'okuba obulamu bwe obusinga bumaze Japan, yayambadde Kijapan, yabogeredde Olujapan. Omukwano gundi. Kale katuwulirize. Kulambika empeta eno ng'akabonero akalaga nti nkwekutte, kusuubiza omwezi gwa Julayi omwaka ogujja 2017 okukuba empeta n'ebyenda bikwetokote. Omusajja agwana mu Omwana ow'ebyuma, cupati cupati, buli obwa cutex. Bayite nnyo mpulira olulimi olwo. みんな足長の職員ここに来てください。 We are a chosen generation with a call to show His excellence. Mujero, mujero. Engalo z'omuwala wange bannange buli lwajjayaka kikyo mutwaleko keeke. Atugamba nti omulundi gumu, emirundi ebiri, emirundi esatu. Kala bakoze kutya keeke twanguye. Naawe omukyala tolamu kyowulira kyosinga okwetaaga, tolamu ekifo ekinene. Kale kakati kwatira essowaani gwenyini, nga naawe nokwata essowaani. Batyo yaleese kabbo ka muwala, nga kabbo ka muwala kagenda kajjudde, kakomawo kajjudde. Omukwano, ntegekedde ebyokulya bino, mulimu ebintu bingi sijja kubimenya, naye nsaba ogira olyako ku bino, nga nange bwe njija okuboobeza ettooke. Era bw'atyo taata n'abakwasisa ddala ebbaluwa ekakasa nti kati bafumbo bufumbo bw'ekinnansi. Tubaagala nnyo abagole baffe mu ssawa yaffe eno esooka, era tusaba Mukama abakuume mu maka gammwe, era nga twongera obbakubiriza nti mukole kyonna ekisoboka okubeezawo amaka gammwe. Okubeezawo amaka kibeera teamwork, si muntu omu yekka. Mukama abatukuumire. Ebakakasa era enkakasa nti omukolo gw'okwanjula guwedde. Kulekayo nnyo enansana, bane abantu b'enansana nga munjagala, munayinsa Mukama Katonda ayongere obbakuuma, ate era nammwe abafumbo Mukama musabire nnyo obufumbo bwammwe. Mukama ayongere obbakuuma nga mukola byonna ebyetaagisa okubeeza amaka gammwe. Nenjagala obbagamba nti mu kaseera kano tubeera tugenda mu kye tuyita wedding album, bifaananyi byani bye bampeereza ku WhatsApp bye tugenda okulaba, leka tubirabe. Wedding album yaffe olunaku olwaleero tulina omukyala gwe bayita Bahati Alima nga yali akyaza wamu n'okuweebwa omwami we Yiga Yasin. Tubaagala nnyo era tulindiridde omukolo gwammwe wano ku Delta TV. Naawe yansindikira ebifaananyi, weebale nnyo weebalire ddala, naye bwe mba sinaba kubiraga nkusaba onzijukize, tujja kubiraga. Tujja kubiraga mu wedding album yaffe. Ebale kulaba Delta TV, tukole. Mukwano kulekayo nnyo mu wedding album. Mu kaseera kano tubeera tugenda mu bulango, tugamba nti bwe tuba omukolo wano ku Delta TV tugabira ebirabo okuva mu bannaffe aba Go TV. Go TV ye decoder gy'olina okubeera nayo ewaka. Enviiri jangu ku Sharitas, totya tukola ku bagole, ate era tuyigiriza nammwe abaagala okusoma enviiri. City Bridals ku Kamukamu Plaza Quinte Road, yalina gowns. Ladies and gentlemen, katugende mu bulango tukomewo n'omukolo omulala. Nkwagala nnyo, ndakukunda shane. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo, ntobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero, njagala otegere nti wampamba, w'otoli sirya sinywa, nze seebaka nyabowo.